katugende maso ne muzeyi Ssekaja owaye bakutadde mu police ebirabirira entambula za Kabaka yagenda angola bakatikkiro bamuwanika oloze kudala kikopolo olyani nve ndi abwentu mukitibwa kyange civilian ebuzi bwako okay. Kakade oluvannyuma nga bintu bitandise okutabuka Kabaka obote bakyategaragana na Ssaabasajja Kabaka kati awo nebawere ekibiina kya Kabaka Bobote nawere ekibiina kya Kabaka yekka mu January 2016 bwawere ekibiina ekyo olwokubanga batulalinga nvudde mu buwaŋŋanguse nagendako e Nairobi ne Mwami Kamya omugenzi ne Elizafani Mawaji nomerwa mpitanga Kiggundu yali mukoddomi wa Mwami Kamya kati we ntuuka e Nairobi ne ngulayo ekitabo mu matundiro g'ebitabo ne ngulayo ekitabo ekitibwa British Commonwealth kagambe kyalimu amatwale ga Bungereza n'ebiina by'obufuzi otegedde bwe ngula ekitabo kyali kirungi nnyo bwe nsomamu kwe kusangamu gavumenti ya Bungereza engeri gye yafugibwamu gye yafugangamu abantu n'amatwale ago n'ebiina by'obufuzi kwe kusangamu ekibiina kya Conservative Party nga kye kibiina ky'obufuzi ekyasookera ddala mu Bungereza 1877 eyo otegedde era nga baakiteekawo okulwanyisa omusajja bamitanga bamita Cromwell yali musajja mudaaki yali muno musajja muna mudaaki yali mu lwanyi nnyo gamba yasanya obakabaka bwa Bungereza natta kabaka bwa Bungereza natta n'abafuzi abalala ne Bungereza n'agira kina kisanyawo kakati oluvannyuma nga naye amaze okufa ne bateekawo Conservative Party okukuuma ebyobugagga bwa Bungereza ebyennono bya Bungereza ettaka kabaka wa bulaba nga values za Conservative Party yes nawe zo ina mu byozo oto ulira cho yes yes kakati ku gaba nange wali mwami Victor Kiwanuka Yosia Mayanja Hippolyte Kiyingi wali wo mwamizi wa wali wo Wilson izi wa cha magwa wali wo twali mukaga kyenva mwagalolo okutandika kibiina mu tugetula Ssaabasajja Kabaka te gundi Kabaka ikaba mweze ata abantu tebagala DP tebagala UPC akode kutuuka eri Ssaabasajja Kabaka ne munyonyola ebintu byanakkiriza era Kabaka yennyini n'abeera yali akwagala nnyo kubanga eryo twali tukyali mu movement ani yali katikkiro mmanya wikitibanya mmanya nkanji yali katikkiro akale Kabaka nakkiriza netulonda ne Amos Kale Ssempa yali president general wake yasooka nange nembeera muwandiisi n'abalala ne bajja nga bagira ki ekirowoozo gwe nnyini kirowoozo wabula ofunye banno yes kakati asatu mulumu January n'ekirangirira mu butongole 2016 otegedde awo Conservative Party wegira ki wetandikira kakati Obote bamanya nti Kabaka yalimu olwo n'abaka bali mu lukiiko Mengo nabo bazze n'abantu abalala batwegaseeko tutambudde Uganda tutandise okutambula Uganda yonna kwegamba amatabi agaali agakewayi gayingidde mu CP nabena abalimi nabo aba Uganda Farmers Voice kakati Obote namanya nti kiki kakati awo Ssaabasajja Kabaka 2 May balumbira ki olubiri akali naffe ntubanga tusaasaanye kakati mu nkaaga mu mwenda nga 2 December Obote n'awera CP n'awera n'ebibiina by'obufuzi byonna ebyaliwo mu kiseera ekyo kakati oluvannyuma mu 8 bakiwandiisa CP baali bakiwandiisa yes registra yalingawa mu Kampala mwe yalinga ebbaluwa yamwe kakati awo mu 8 ekati yetuvuddeyo budde nga ebugenze mu 8 wekitwa Mayanja Nkanja ansanga ku post office 8 emyaka gyali kinano wano jjo hagati waite nzozi neko atu aga twandika ekyo nakyo bufuzi tugenda okulonda tuleme kunyigirizibwa mugato si kirungi nnyo nga twa kugu tujja kusinkana pagera mu ofisi ye none munnange family ka rwedi buto kyoto tuteza kubye ekibina kali ngama yanja nkanji tya twina Uganda Conservative Party tujja koze ekyo naga nti tugende ekyo kubanga ekiki kyali United National Party kyali kya Mayanja Nkanji kyali atandisewo mu nkaaga kyavaga tugende n'ekyo ne tutandikawo ekibiina ekyo kati tugenda okutuuka tulabe engeri kye tukiyisaamu ndese ne bannange bwe twali mu kibiina ekyo abakadde kakati kyavaga tugende tuli banyonyi tujje tulangirire otegedde nampa ne ssente kati mba ngenze Masaka eyo
wali wo mukwano gwe bamitanga Mirugwe yawana Mirugwe yali mbaka mu lukiike mmengo ngenze mulabe tutandika kutalaga ye tulete bannange kuwa wa mayanja nkaji apa ene sente tuba tukyali jindi Masaka nga mayanja nkanja alangira nga batadde Conservative Party luli betwatula naye ati yewe betwatula naye akwefulira betwatula naye tugamba tinnoti ye mayanja nkanji yaga tinnoti ekibiina kino Uganda People's Congress na Uganda Conservative Party bijja kutabula abantu bajja kugira ki ku kutabula tabula kakati katuteko tujjeko Uganda ekirango tutekewo CP tulekewo CP Uganda Conservative Party CP tujijeje tujijewo musigaza CP ah kati munange mba ngenze eyo ngenze nyonye bana mabulire tokita mayanja nkanja ataddewo kibena kya Conservative Party kakati mwami Sempa Kalule yakulemere fiyeno mukaga mu mukaga no mwami Edward Musoke Bikowe yabagamba kanji tokole ensobi kulangira sipinga soka jataliwo yateka usipi okoze ensobi kakati ati mayanja nkanje ni yekube ndobo nagamba ati tulangiride sipi naye kibina kino mukaga mu mukaga kyaliwo era kyalwanyisa nnyo obote bayajjawo bakabaka nefuge ya federal otegedde akati abwe mpulire bwe nekomawo mu Kampala mutandi kukulwanagana waliwo kulonda okwali kugenda okubeera mu Nakasero Secondary School. Teyagamba nti owange nabadde nkoye. Rekuga musajja muzibu nnyo mukwano gwange musajja mulokole era bye njogera bino njagala biwule kubanga yatuzze tugira ki nga mulabula yakola ensobi ennene nnyo oluvunyo kakati ebyava mu kyo kakati ndayisa akantu kano njaka kabalekera. Yali akukozeka kodyo ka byabufuzi. Ka byafuzi naye Katonda. Najja Katonda muzibu nnyo. Wandaza olupapula wano era njaku. Aha. Yes. Kakati ebyo kakati njja kolekera olupapula luno simanyo bambi. Naalufuna. Luno. Kakati njagala sibo. Kama wali goli musajja muyivu nnyo. Yagala osome akantu ake nsi yonna ewulire. Okomaawo. Vaawo. Ojja komaawo kasotuka wali. Wali budde lukwago. Komaawo kasotuka wali gundi. Watuka wali awa gundi. Katenta apuli. Ngokoma katisoko vyo waguru wao the constitution of the Conservative Party gwe moto gwech one yes article 1 preamble whereas the Conservative Party was launched in April 1980 after the existence of a similar party in January 1966/7 and ushered on the Uganda political scene as a new party by J.S. Mayanja Nkanji Ashes James Ssekaja siyo yo Steven Katenta Apuli budde lukwao ndi amusempo mulesa amusempo yes amusazamu wano lwa kugwa twali kugamba bantu watu genda okutema gaba abantu ape kubali bonna bonna bafa amusempo Steven Katenta akatirekera ne boto gende wala nnyo budde lukwao wa mimbi nabala togenda wala kakati bo soma katundu kulaga mati wali we kibina kyo bufuzi Conservative Party kya tandike bo ekipya mu Uganda balaga kiri nti wewaawo waliwo kino kyebooge yes, kakati wali mu Luganda katogere mu Luganda bagere ki bawulire ddala mu Luganda kigamba nti newankubadde ekibiina kya Conservative Party kyaggulwawo mu butongole nga April 1898 oluvannyuma lw'ekibiina kyekimu ekyali kitandikiddwawo nga January 1996 ku musingi gw'ebibiina by'obufuzi mu Uganda ekyazzibwawo abakungu bano wammanga Owekitiibwa Mayanja Nkanji, Mwami Ssekaja Ssekaja, Owekitiibwa Amos Kabule Ssempa, n'abalala. Ekyo kye bwina akakasa. Lwaki Lukyamuzi yali ate naye avudde? Lukyamuzi kwa gamba. Yafaayo yali abyerabidde. Kubanga zino ebolo za Lukyamuzi nnyingi nnyo. Otegedde? Guzi Owekitiibwa Mayanja Nkanji yali abagobye. Nnyonyola ki Lukyamuzi? Nga nnyonyola nti Ssekaja gwe atandikawo ekirala ky'obufuzi. Conservative Party. Maya ukita Mayanja Nkanji yali abagobye mu kibiina ye Owekitiibwa Nsubuga Nsambu waliwo Mayinja Koseya Ssewanyana akubine Lukyamuzi. Lukyamuzi nampandikira ebbaluwa tisebu mwami Ssekaja gwatandikawo ekibiina kya Conservative Party nga 3 January 1996 Mayanja Nkanji talina buyinza kutokuba mu kibiina kola kyonna ekisoboka ojje otuyambe ojje otutaase yes ebbaluwa wiri nti kati tuvuga nti wali mulalu Oba waliwo akasente ke baba weereza. Bamuwa sente. Era kaka emisa kino tumulwanyisa tujjewo. Ne mukalwanira. Afunye sente nnyinzi z'ekibiina. Tatuyambye. Era nga mikugambye kati twatandikawo ofeesi
saja yeye jamu mpe ntebe na ziba fire azitute ye bimuti misango jina ku police eyi wamuwabira okupa twetwa muwabira ajiwe bi naka ne bipande bye kibina toyinza kugano no ja ntebe mu office no zijamu no zitwala abantu bana atulawa kakachi tugamba okulonda tabyagala atwaba tugenda okulonda ngebulenda ku bili ngebulenda ku bili yagea na wabo musango ti abalangi dokulonda si batufu otegede ngati na ye kibina emyaka je jagwa ko data alu mubi jaino kulembera eh jagwa kudda cho gamba besi bako yo watu esi bako besi taga tulonde founder lwachi to ekintu to cheza ngambe ntia je aka okutediza ari katwagala kulonda abakulembeza abapya emyaka te bacha kukiriza ande sagala bwagazi kakati mwavuka bunakola chi nze nazalo omwana tebo zalo omwana te gogomwe gogera tukoyanza nyo mwa misekaje oba lekuchi yes sibo embozi ompavu na tuchanyumya ku bya 5 bya Uganda yes sibo ngate tunatuka mefuga yes sibo tugenda kweza miaka 5 yes sibo yes sibo tujja kuba tubebuza ko nyo abantu ngamwe binji bitu kyayagala okumanya yes sibo tutuinza bimara yo mudachi kazi no asa twana yes sibo tujja kuba nyonyola yes sibo kakati bwana mukisera kino kyanjagadde okogera ko tulino omukolo ogokubira wonga 3 omwezi guno ogwa juni okujukira emyaka 17 mukaga kasokede Ssekabaka Mutesa olubebelie azalibwa nga 3 June 183 mukaga omukolo guliwo guli ku kanisa Empereero Church of Uganda kumetano ku lugodo Gayaza ne Ssaabasajja Kabaka twamusaba okubira ku mukolo ogwo yakiriza tanaba kutuddamu tuyisa abantu bangi nnyo namwe lya tugenda kubaniriza tuyanza sebo yes sebo mukama kulembere ngo dai amina mubere bulungi yeso nebera bulungi ebadde Tuwaye oyo mukulu Ashe James Ssekaja omutandisi wa Conservative Party mulukumu lwenda mukaga okutuusa omulundi omulala nze Frank Olsen mubere bulungi.